Kali, tuli ku BBS Telefina, program bajita bifa mkatale, a product sponsored by MTN Momo Pay, abaganti nkola ya MTN Momo Pay, buja mkatale kewa bajita wo wanubweyo gerere. Buli kimuno wechiri nkusokeza side zene zenkoko, oyagala kuloira, oyagala bloira, oyagala leya. Zona wezi, walona chi? Walona mbizi, mkulu achogedwa bulungi nnyo, nene ya jakuba andaga waweri. Federation Uganda batu zako bwechiwa nga katale. Nyama na ya jogede kosoro kujisa nga kumukatale kewe yogerele. So eno jenso kede section ye nkoko. Osoro kubanga ate mgana ngoja. Iwake nako batubulira ndaba basala nyinji nyinji. Bazitwala wa. Beba zerira beba kula batia. Atokula nga tamzola mungere jaso kwele ya kabinze. Di patoka telega the microphone gulu ku BBS Telefina. Janso kenyu mieko na nene kujukiza. Nchocha soro kuzimba business yo singoto wana kapita mala. Ngobango ina merchant code. Tuga anti zimba business ne MTN Momo. Okatege double njinyo, osobola okwewola okuvirira ku mitwalo kumi, okutuukira ddala ku bukadde kumi, obw'ensimbi eza Uganda. Salamu alaikum. Wa alaikum salaam. Ogeze ekifuba, alaika buli nnaku, kyoyagala kyolya. Sente olina. Andi, yajibera mirimu. Onoonya gw'ozina naye endowooza kati. Tubeera mirimu. Uli otya? Ndikiriya. Gye baliko. Kale se. Ndaba enkoko osazenga 18. Zaba customer. Gwe okola gwa enkoko zino gwe okola gwa kulongosa batwale oba ojja mu mudala ago nga bwe tulabe midala njja mu mudala ago gwe wakikola otya abantu banoonya sente ne banoonya n'akatale gwe wakikola otya nti bakasitoma bano bonna gwe bayina tulina wali ka banka akatuwola ne tugaye tusuubula n'osuubula akasente n'ojja mu nkoko lwaki mu bizinesi zona zona wasalawo nkoko kandi era ze natandikiramu Natandikira ne mukama wange nomana omuddukako samuddukako namana mwateesa yogeza amazima twateesa mwateesa noga nkuze twateesa nampo 54 ninganda bo buchokola nnyo unababwa mmeko obwo andi kadye nebera ya gumulo 10 enkoko kati fe batuguza mmeka mmekao pisa ebera ya 14 Gumulu 10 yajigula nku ajikugulako gumulu 10 okumulongosiza byona bitabite bimukwata byona kirunzi bela customer care gumulu 10 gwengo mwadde chiteredde yena atunda nyanya nyanya kanana gumuka kaga abako na 5 wogala amanda ebirungu ngate kuli sente andi munne government economy inotambula mpola mpola no paka lono gusa paka lono chigusa ndeba kagonda olinga asaliri evu kambe kwa kata saya tosobola kasa zisa kaba kambe ke kaina kubera nga koji ndo kusala ba customer bali wa bakusinga bakawa andi kati ba customer tubakwasa kanyiza ku masimu tubatwalira butwalizi mukosa nkola ya MTN momope na wereza akasente nokole emirimo Ate no wirango jize. Eso. Omulimu guno kusomozewa chi kogusanga. Mpanga omuntu yasoma ebitabo byokusanga olimu byenda byankoko bopangulula. Ogira bwoti bwosinga. Ano yandi bobera wasoma okulongosa okubera kwanguyira. Boba wakolota. Wabera wasoma okulongosa kukwanguyira kati wantulongosa bulongosa. So wali bobate wasoma era biba bizibu. Okulongosa kubera kuzibu. Iche chikufulo gano okulongosa buyivu kyobwetagisa mukulu. Golaba ke choya. Kuto chidava. Tekuliko choya. Gwe soko jitunuye nao jenyili ya jenyili damu. Teliko choya. Teliko choya. Gwe mchindo gwe tubera. Ula lango gambanga. Olaba ko feza. To gama nti olaba ke choya. Olede no radio ya Buganda. Siwe chidi. TV ya saba sajia. To chidava. Katubwa kachibu owa. Buganda. Buwa kachibu owa. Kachiechi kuogeza vocho. Tumeguli. To yogera feza. Kari. Kakati kusomoze wache kusanga mwuri mugu. Mwuri mugu neno chifugusanga mwe vizibo vienji. Kwa customer solo kugamanti na hengi ina kuwe ncha sente. Nozi mwa nomu wani nomu ganti mwade nko makumi ya avidi. Ncha na kuwa ke mtuwaro kumi. Na kugamba zasiga deo lenyo ngira kongolechi. Ntabulemu. Osolo kukwate mari yeyo nano ujiwa yonga tiba kuwade sente. Ujikwati dadala no kukwata anga satu no gamua. Obamu ama gezi. Obera mu. Kweno obera business. Nchitegera business. Gweje wazi je bakuoze. Ate obera bakuoze. Ino bobero genze wali okweula. Ebe no ino bisa. Kwano wali edibo bobero genze okweula. Oteka yoka andaga muntu. Si sente. Nchitegera. Oteka yo mkulu abuza. Oteka yo kandaga muntu. Mkulu abuza tulese sente. Ne obuza ni kandaga muntu nazo sente.
tochiraba eh nakino bwe chiri business is zala we raba wa mulimo guno kasera konna kajja maseyo da mulimo guno ogwo kulongosa enkoko katale ka kutunda nyama kasatu nagena na tweyongera ni government ne tujishusha tujja beranga tukulakulana ekitegeera ekyokukyusa gavumenti kire kijeemu tokitee mbozi yaffe kubanga nti labayo kubanga enkoko eno ogiraba kana akato ka nkumyezi kumisatu akato akato akakava mu bbere ka nkumyezi satu kati ate gwe oyinza okutuuka ku mulunzi n'omugaya enkoko eno nga bwe ngiraba ngenda kuwa nusu kanaana okitege kyokka agiguze satu ataddemu emmere agitaddeko eddagala agitaddeko amafuta katawebiyingiriramu nebeera nga esobola okugjako omusolo okitegeera ne gubeera nga gukendeera naako kati ne babeera nga bakendeeza ku bbeeyi okitegeera tumira aba girlfriend nkusibule nkoleko nemuganda wange omulala sirina girlfriend n'omu tolina girlfriend n'omu wabivaako abaana bange bali wano bali ku mugongo muko kyogere bulungi ng'otunudde mu kamera kyenkuga nti tolina mwana n'omu si abaana nina naye girlfriend simanya mukazi simanya wa waka wagobe embwa anedda ezo si mbwa babeera bantu akasati kano obeeranga muno okakoleramu emirimu wano ku bbs akasati nkaagadde naye ngenda kawona akanyambalire ate lwaki naawe kintu ekyokoze muko toddanga mukikola naawe siganyi si mububi okitegeera oba okujjako okusobola kyosobola okuŋŋamba naye kale kankusibuliraawo kankusibuliraawo kubanga gyolaga ndaba birala kwata obutano ku BBS Telefayina program biva mu katale agambye nti abaana be bali ku mugongo ebyoddaawo n'otandika n'omufumbafumba biba tebisoboka naye nga katale kano kalungi nnyo era bw'oba okkiridde ku mugundu gino ogw'ekyemmanga gy'osobola okusanga abasajja we bali balungi nnyo muko sooka oveemu jjamu eddembe eryo tusooke tukoleko ne kubalala oliwo muko enkola ya MTN momope atagiyina anaye agikozesa bulungi nnyo kweggamba naye nga enkoko zaaweddemu muko eri enene eri eriwa enene empanga eyo enene eri ezokuloyira zaffe ŋŋanda ezokuloyira nayezijjawa ezo nzijja mu byalo ebininaanye wano okumpi n'emirirwano gwe nga tokolanga bali balindayo bakongola abagira nze zino ezange entunda nga sinsala okumala gisiima kati ng'eyo mpayo ena kitundu nengena nenjikusalira eno wano nompayo ebiri kitundu nengena nenjirongosa abantu bajje bakuwagire eno tv yaffe bakama bange bajja kujja kubampagire kyembasaba mwena mwena amanya neddoboozi musajja wa kabaka male ibrahimu mujje mumuwagire wano mukatale ebweyogerere neeku eno boda yonna gyoyina amaanyi gonna goyina ogabeza ano kukwata binyonyi bino ati mu budde bw'eggandaalo ngenda nenyumirwamuko kapiira nogenda n'owumulamuko ng'ocyapa kapiira nga ncyapa kapiira omulimu guno lwaki wasalawo gwoba oyingiramu omulimu guno naafuna okwagala kwagwo nga nkyali muto kubanga nakula n'abantu nga basuubuzi kyentegeeza nakula n'abakadde nga basuubuzi nga gwe balimu mulimu guno so n'oguyigira ddala kuva buto nenguyigira ddala kuva buto paka obudde buno eno era nkyagukolera ddala n'abaana mbayigiriza omulimu bagumanyi omulimu bagumanyi mube enkoko z'abantu omuntu akutwala mu kiyumba ozze kugula nkoko kumi okwata kumi nabbiri eno mu magulu ku mbaga tekubula musiiwuufu era n'ekyo bakyogera batusobole okutusiiwuusa naffe ku mbaga kwetuli naye tubeere abasiiwuufu naye nga kyenzikiriza tetubba nkoko yogeza kakyogera abawaayiriza abo bawaayiriza kuba abaganda bagamba eno tv gyetukoyo ya buganda yesewo abaganda bagamba nti awanyooka omukka tewabula muliro enkoko muzibba mukama wange kyeboogera ekyo bigambo byabwe naye ffe ababikolamu tetubba kale gwe tobba naye bowulira banyumya bagamba babba batya kubanga babbe binyumyamuko nga bobeera wano olinajja n'agamba mukubyemu ssatu mukubyemu enkoko ssatu bukodyo ki bwe bakozesa obukodyo siyinza kuwa nnyo magezi ga nsusu kuba sikirinaako kumanya singa wabaddewo baawo bawulira nga banyumya sinnabakuwulira okugjako bempulira be bano abatunyumyako
ngabagamba bata ndi mwandibira mufe mwe muri abazitwala naye nga fete tuli batwazi kuba kachiwa abavuka abali eyo bagamba emirimo tegiriwo neringa teina byo yawadde eyo ezo zemanyula wezikula bwezityo nezitandika okwejjako ebyo naye nga ziba nungi nnyo sava ezo off layers ziba nungi nnyo sava teziba fako kwangu wezigula nezijja anfe okati buli lunaku kitwali obudde ne tulongosa zenjezo labezo tulongosa amune tufuyira okulabanga enkoko ziri ku mutindo gazitambula no bulunji yaku akasati kana ka MTN enkola ya MTN musu kambale kambale eh machant code yojimanyi mutwe ngatotunuddewo tunula wano mbulya machant code yo eri abiri mutano abiri musatu totunayo asatu mu musambu ekoleete enkole kwa bwenye no kuwa kuseti enkole yo simbi nungi dala ekose miwendo mitono na dala ngo sindika ne wobo jayira basalakatono era basalakatono omugaga male ani male Muhammad Ibrahim tata wa Abdallah amina salamu alaykum wa alaykum salam wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu kale tuli mukatalekebwe yogerere nsokedde mumva katika mbatwale mumere ate mulaine wala wali wali omwana ugenda kumulaba ana bali mukatale muno banyirira okufa nenga nkujukiza kamole bagaita gesigika joto badde amalira gafe bagaita gambuze mukulu maze kajuice maze chechi tambula eranzi kuse olabikanga yeti kamuno Aseti kababa. Madeja sokolike. Sokoli ndeko. Ubadde sokoteri. Kuba shoti eno nga akanyebwa mwekali mu kirevulu. Muko nawe lika. Muko jantu ko. Yeye ifa mukatale tuli mukatale kasasa jakaka kewe yogerere. Akinyebwa nga chikuwomedde nyo muganda. No tukano chire ka chirevu. Nga chiwomi. Katsinga badde mwana wo singo okuba. Oliya weyira cyangwa cyo lyanga weyira singa mubujya mubugirizi n'umbwate cyo kora kisiri cyo koze kibi mu Buganda ubuganda tabakikoze cyo ukora kimukatari nze ndi customer umwami uri govudde ko gwe kugamalete ngo kazijja mu nimiro mu barunzi nazileta nafe natusubuza kati mwe mwocha ya benyini nyocheza boyogere kasubi bayogerere kasubi yitaba customer bakulaba ku telefina bana mpita abantu bonante ngoko jenjo cha mpomu ewomera dala ya kunyika mu buto ya kaliro ya muliyo gokka ya sigiri nteka mu manda saja agambye yesebo mumba nyaga bani a obusabe ngoko ya mitwala abiri enchano omunyumize ebibozi bozi anze mwabo sidimu nze yandi wakashe roza azizo zijudi ozaba kandawe kuntu kashi yo mwero mlaba zimekeza kashi uyo kashi zimeka zino zimeko zabye zizo kashi uyo uri mukusasura zakyo zizo yo kashi uyo birasasura nda ko bala zizo gwe bala toyogera nyo sensi se bala gumu ebi bala bulungi esatu ena etanu uzaba kuno musambu iyo badoti anti uriko kana ke eno bando bala bando yino eno bando ya mika ya 15 oba ye bando ye 15 te nyinyi ewange bayo linda kwata wantu soketu ewange bayo 15 manyo okwe ku byemizimu ati jirimwa ndi jibayo wange na 5 mukaga 15 kula mukaga mwenda muziri 10 muko nawe mukoyo nto mutateka nyo musajja mafi umulimo guno gusanze otye goko cyo uri mugu neno ngoma yugwamu ebisomoza mumwa abajja naoza ndatoma omwana yalwadde sina muji sente na mwe shuti yebola nkoko kugunda yebola katona abakola chimuna ye yugana wetu se wetu yugana yakwata buyumuka chikuyamba gana omuntu akuja kumudalango lechana ngabula ndaga mnoma ye chiliwo seze nina tezimala nakwata nomwe vimukaga nakwa ko mutwalo ndate bala ndate mune balance ndo omwana alimudwa alimugwatire mula alimugwatiro Atikati zobonyi mizebye dwaliro nawe mbo mwana wa. Ayi katwa buzibu atika mwe chedwaliro juka nawo limo zadde. Oba mwine yesonyi noka mna izi tugende. Ngoba kankubi ya sente zompadde. Ati ko mazobi pa mazobi teka mwe buchimo chi wadda mazopa ki unabe mujja kocha. Gosobi mujja ko tusobola. Nenga kabaka fa yali atya. Kabaka jali ala mu Buganda. Mu kirungi. Omwana mozi mugambe. Esebo. Nti bono weka shibu go tumira atunde nko akutumide nyo akutumide nyo ngenda mugamba Steve ibiri munda mugambe ba villager to musajjo wa Manchester United esebo omutumira nyira akwebaza koze mwe ya Manchester United temuina mwaguze kubazanyi yitu ligura
yibungereza yakuzitia yowe tu yafa nayo kale tuli kubibia telefone abote watansona akolalero katika nkutwale ko muva atokulabanga tutambuza mwengere kino kyasizo kubere yakabi abantu obeddamba gamba joli ngambaga waliwo mwana soko tule bulonji nyo obeddamba gamba baby she baby uliyotya ndi bulonji sebo yongiza kudoboze nse kulaba ndi bulonji sebo bwetu siwe nakuleka luli ela woti we wandeka wala ineda ochuse nyo sina choka mu ya dina akabiri ke kali akala girwe ke kanoke nyini e chifubo ochisibi ebinyuma we bale kusima uliyotya ndi bulonji sebo kozi gwani Sina kayaga penina. Na kayaga penina navira nongo msaji omwana ya mukurekera mwakanya. Mama ni mutereze chintu. Twashitereza si. Yali chicha yali chimutabula. We bito biba songa za maka. Nsonga za maka kusinga chi. Waye ndoza simu wabo de bulungi. Cha bakazi omukatale muchikola nyo kati obudde watereza. Na butereza. Omusotinga. Buli kimu kiba sorted. Yes sir. Katale kali kati. Akatale kalungi tulinda ba customer boba ja bagula bwe batyo mpola mpola era tubakoola ba customer tuline ebintu ebirungi greens wali enyanya weziri buli kimu we kiri mujje mutuguleko kusomoze wachi kuosanga kubanda baka size kawero chai na mwe misinde emisinde la jibera ngamunga bulijjo jibera ngamunga bulijjo omulimo guno nagubeeramu Ebanga erisigaddeyo oba osubira okukola ekirala. Sinnakirowoozaako kubanga sinnakifuna. Unaku oyinza kukola ssente nga mmeka? Ekyo sigaddeyo. Ngamba saagala kwogera ziri ngamba bw'otunda kabuto, n'otunda kacungwa, n'otunda kanimu, n'otunda ka green pepper akasujju, nabako ne kaloiko chup, bw'ojjako amagoba gayinza kubanga ga mmeka. Ojjako amagoba oyinza ofunako amagoba ag'emitwalo ebiri oba ag'ogumu ekitundu. Olunaku. Olunako kwata akasati yanze nyese koka nakutuuka soko okegeze munda bo bankongera ndala banga ka size wali abulunji ebere no nokuta wayonka bulunji tuli ku BBS Telefina program bifa mukatale nze dipatoka telega la microphone gulu ndi mukatale ka sasa jakaka akewe banange mutuse mumukubira ko mungalo omwana watu omayi waluubira nokacho omwana kinavamu olabonyumye Nibalizako BBS Telefina ne MTN Momo. Twebaza nnyo aba BBS Telefina kubanga buli kaseera bajja ne batulambulako mutale waffe n'aba MTN empereza yonna gye batutuusaako. Yeeyo omwami taata w'abaana wadde mwali mwakyankana ne ungambye mwatereza. Mubuuzeeko gwe kiruma kimulume. Mbuuzaako omusajja gwe bayita Yasini n'omusajja n'omwami gwe bayita Kabwa. Bali babiri. Bali babiri. Nini nakaiza? Yana faida siye nakaiza? Faida siye nakaiza asoma maulidi. Nalongo, si nalongo nakaiza. Bali wa mekaya sini nani? Nekabua. Nekabua. Yadanega aje. Kale, wete tuli. Tuli kutelefai na jeni. Mukosoko jedembe lionjogere kone mama ange. Agire, nzenjaga lagwe mukatolishi. Mukatolichi munange gombu ulida bie njagala. Lwacho nsindike eri. Eri jobulaga. Jendi. Soko kwa teko mbuta. Jibali. Kare nawe jibali. Pita mbula biti. Sibu vi. Neru lina kuleka mkatale kani. Unogwa kubiri ngazija mkatale kani. Nogwa kusato jaku nsanga. Waloga nomala. Namala. Pita mbula biti ya mamu. Bulunji. Bakastomo kusinga bavawa. Era muno mboyo yogerere. Batu gamba ante bintu ino imanyo kuwa yuka nukachivaji. Mazita nkoge. Nkongeze tuteka mu maza agocha. Nonywa. Kati ene nkoge ya mmeka. Eno ya 15. Chine chivira chonna. Chonna. Nchikuwa. Mujie wa mama wange mugule nkoge. Kozo gambi zigo nyachi? Zira ngose zigo gole misuwa. Saina kutambula bulungi. Nkutabaamu bisejja. Omusaayi nekubeera nga guli ku muzuuli. Nga guli ku muzuuli. Bubaka kiwa abakulu banno abali eyo abagamba emirimu mizibu ennaku zino tebisoboka ate nga mwe gyemuli eno mukola. Balina okwewaayo si kutuula kulera ngalo.
banga bavubuka abandi tuwade tubachayagala kola ate fetu bakolera kitu eh abavubuka abana abamwe bimazala bachejo tebakola tebakola tebagala kukola njagala kuwa kasati kano mama nkaya nziza MTN momope ne BBS Terefina tumira kubalirano wabu Joshua yensula mba tumira na eba na mpulira ukujia kukutumira bana bali wanoba mama haira hatu tumira kuri ya boba kulaba gulabi banda bagulabi wa mama kulaba. Haira mama ibreke yu eliyo babiri ene nakato timbagala nyo kubagala nyo webali nyo webali de dalakale ndi ku BBS Terefina program bifa mukatale njagala gaba sati zino nzimalewo ndawe bwensolo kwasaganya ekintu kino ziweddewo katonda wange kati eno njiweni kanemu kanabiri kafumba mwanyi neba aba yakula bisi oyitawo kuyingira mukwala oyitira side yu nkutukeko oyitawanko nkutukeko mama nze mwana musajja wali namutuseko da